nagambye ekintu kimu kyokka subscribinga onyige nakade osobola okubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo. Enkya ya leero oyinza okwebuuza ki ekigenda maaso mu ggwanga lyetu Uganda olwa bino ebijja bibeerawo. Mwattu oyinza okwebuuza naye ate omuliro gufuuse omuliro mu ggwanga erya Uganda ate nga ekisinga okwewuunyisa bannayuganda oba bayite bannansi omuliro guno gulina ebifo ebyenjawulo bye gukwata naddala ng'ate ebifo bino bikulu nnyo. Juzi wano twalaba public service ng'ekwata omuliro documents nyingi nnyo ezibeera mu bifo ng'ebyo. Mwattu ate n'olunaku olwaleero otubadde tukyali awo tukyakola amawulire amalala ate mwattu ne gagenda gatugwa mu matu nti ate ofiisi ey'omukulu Owiny-Dollo mwattu nayo ekutte omuliro era nga kigambibwa okuba nti ofiisi eno ebadde ku second floor era nga ye ya Supreme Court oba kiyite ekizimbe ekya Supreme Court oba Supreme Court building okuli omukulu ono Owiny-Dollo bamuyite Alfonse Owiny-Dollo era nga fire brigade zivuddeyo zigezeeko okutuuka mu nfo zisobole okubanga zizikiza omuliro guno olw'ensonga nti ofiisi ng'eno ebaamu ebiwandiiko eby'omugaso naddala eby'eggwanga kubanga Chief Justice aina obuyinza bunene nnyo mu ggwanga erya Uganda oba mu ggwanga lyonna amayinja gaina manene nnyo watukira kubanga yainoteeka ko speaker yainokola biki ebintu bingi nnyo aba wa mugaso nnyo saate oyinza okwebuuza abantu bano abocha ya face zino ezabakulu ngate zina security muganda wange etagambika bayita wa ate baba baagala ki abaana wano ba blogger bangi bajja ne bogera ku nsonga zino abamu ne muloza nti bya kusaga omukulu ASP asimwe asiba abagamba tibagenda kwokya ebifo ebyenjawulo naye ate mwattu mwegendereze ebintu bino bayina bye bagezaako okuziika bayina obujulizi bwe bagezaako okuziika naye ng'ate mwattu aye yavaye na gama ati ne munayokyezo documents obujulizi obusinga buli electronic abamu babuteekadda ku mikutu nga zi emailo babuteekadda ku mikutu nga social media so ne we mwokya ebyo ebiwandiiko ebiriwo in physical temuyina nnyo kyamaanyi kyemuba muziise so ebintu nga bino abantu bano ba blogger babyogera ne tubitwala for granted so n'olunaku olwaleero ofiisi y'omukulu Owiny-Dollo wali e Kololo bagikoleza zezako akaliro ya the fire brigade zitukide mbudde ogezaako okutereza embeera ninge kibuze kikyali ku meza ani ayocha ya face zino ani ayocha ebifo bino ate nsonga ki lwaki aba byocha ate bayita wabana abocha olw'ensonga nti ebifo bino bina security ya manyi nga bw'okiwulira tusobola genda yo nosobola kubanga oyitawo buyisinga teba kukebedde bina cameras ez'enjawulo naye ate polisi eyinza okuvaayo mwattu nekulaga nti teri n'omugwe baalabye yakoze ekintu nga kino byebimu ku bannayuganda ebibuuzo bye balina naye nga nze nkugamba nti nkuwa updates omulimu gw'okubeera nga otudde okalidde osobole okubanga amawulire gonna togasubwa wano ku Pride Media.